Ennaku z'omwezi zaali 9 omwezi ogw'omunaana omwaka 2022 eggwanga lya Kenya lyateekateeka okulonda kw'obwa pulezidenti okwawamu ng'era okulonda kuno kwetabwamu abantu bangi okuvuganya naye ng'ensiitaano ey'amaanyi yali wakati wa mwana mulenzi William Ruto ne Raila Odinga ng'era eddenge evvannyuma lyagenda okukommontebwa ng'akakiiko k'ebyokulonda kalangiridde mwana mulenzi William Ruto nti ye yali anywedde mu bannaakendo ekintu Raila Odinga kyattakkiriziganya nakyo bw'atyo kwe kuddukira mu kkooti ensukkulumu ng'ayagala kkooti esazeemu obuwanguzi bwa William Ruto ng'agamba nti okulonda kwetobekamu emivuyo mingi era tekwali kwa mazima na bwenkanya kyokka kkooti oluvannyuma lw'okukuba tooki mu bujulizi obwaleetebwa Raila Odinga bwali tebumala newankubadde okuluma okukunkumuza William Ruto omukono mu kibya bw'etyo kkooti yagenda mu maaso n'erangirira nti William Ruto ye yali awangudde olwaleero bannansi ba Kenya balabiseeko bakedde kwekulumula kugenda mu kisaawe Kansarani ebadde emikolo emikulu n'ebikujjuko nga balayiza mwana mulenzi William Ruto nga pulezidenti ow'okutaano ow'e Kenya. Abakulembeze bangi okuva mu mawanga ag'enjawulo ku ssemazinga Africa balabiddwako nga beetabye ku mukolo guno nga ne pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni owaffe owa wano wa Uganda naye omukolo guno teyagutumidde mwana. Zibadde ziwera ssaawa 7 ez'amalya g'ebyemisana Uhuru Kenyatta ng'onnono ye pulezidenti ava ku ntebe asikiddwa mwana mulenzi William Ruto n'ayingirawo mu mizira n'ebitiibwa era olwayingidde mu kisaawe Kansarani oluyimba olw'e Kenya ne lukubibwa wamu n'oluyimba lwa East Africa ng'ekimu ku kabonero okulaga nti omukulembeze ayingidde. Lyabadde teriri busa n'entaayi obutasala kkubo mu ngeri ya zoolaga omulungi bwe zitala kutuuka ne William Ruto naye n'ayingirawo omwagalwa w'abangi olwabadde okuyingira ekisaawe abantu bonna ne bayimuka okumwaniriza nga kw'otadde ab'ebikujjuko eby'enjawulo. Emikolo gino gitandise n'okusaba ng'era n'omunnansi yatandise okusaba olwo nno n'alyoka agobererwa ab'enzikiriza abalala ab'enjawulo. William Ruto ne mukyala we Rachel Ruto bayaniriziddwa Ssaabalamuzi era bwe batyo ne balagibwa abantu b'eggwanga lya Kenya olw'emizira n'enduulu ne bitta. Oluvannyuma emikolo gy'okulayira gigenze mu maaso era nga Ssaabalamuzi yakulembeddemu omukolo ogwo ogw'okulayiza pulezidenti. Pulezidenti olumaze okulayira n'omumyuka we Gachagawu naye bw'atyo n'addako n'alayizibwa. Mu kwogera kwe eri bannansi ba Kenya Pulezidenti William Ruto asuubizza ebintu bingi omuli okusala bbeeyi y'ebintu ebitundibwa eri bannakenya gamba ng'ebigimusa. Asuubizza nti bbeeyi y'ebigimusa yakukkira ddala wansi okugula siringi 35,000 eza Kenya buli kiro olwo nno kino kiryoke kiyambeko abatuuze okwongera okulima n'okututumula eby'obulimi mu ggwanga lya Kenya. Era asuubizza nti waakwongera okututumula eby'enfuna ly'eggwanga lya Kenya era waakwewaayo okukola okulaba nga buli munnakenya agasa. Takomye ku ekyo era asuubizza nti waakukubiriza nnyo abakyala okwongera okwenyigira mu by'obufuzi bave mu ngeri ey'okubeera emmanju nti babeere nga banyigirwa bunyigirwa mu ttooke. Ayongeddeko n'agamba nti waakulonda abalamuzi abalala 6 bongerweko ku kkooti enkulu ejulirwamu. Era bw'ati agenze mu maaso n'asuubiza nti wakukubiriza abannaddiini abamu ggwanga erya Kenya okwongera okwenyigira mu by'obufuzi basobole okunyweza entebe yaabwe. Era William ayongedde okuwa bannakenya essuubi ng'abasuubiza nti wakukwasaganya bulungi enkola y'emirimu mu ggwanga lya Kenya wamu n'ebweru. Emikolo olwo egy'okulayira oluwedde balabiddwako nga boolekera okugenda mu State House n'ebintu bingi ebimukwasiddwa ng'omuli Bayibuli, omuli bendera wamu n'omuggo ng'akabonero ak'obuyinza. Ebyo byonna bikusakiddwa Kamya Jonathan.